Kigambibwa nti wakati wa June ne September 2011, Faith Nankunda, oluusi eyeeyita Nnaalongo Mulinde, yakola kinene nnyo okutunda Farida Nabatanzi ne Janet Kemigisha mu bwamalaaya nga tebeeyagalidde. Bombi, abawaaba bamulumiriza nti yabatunda Guangzhou mu China. Abawala bano bwe batuuka eyo mu bantu omuwawaabirwa gye yabasindika, beesanga bakakibwa kkola bwamalaaya. So nga mu Uganda bavaawo basuubiza mirimu mirala. Mu birala, okuva mu kkooti ejulirwamu mu Kampala, omubaka w'abakazi ab'ettooloro mu NRM Sarah Chengo Pendi, kkooti eragidde asigaze ekifo kye kino. Kkooti enkulu ettooloro yali esazizaamu obuwanguzi bwa Cheng, ng'egamba nti waliwo obujulizi obumala ku mivuyo egyakolebwa mu kulonda n'okugulira abalonzi. Munna FDC Kezia Nyakecho ye yali awabidde Cheng bwe bavuganya ku kifo kino. Tubadde tuwonoona budde na biseera byaffe na ssente mu kkooti, nawangula munnange n'obululu 41,000. And though justice has been denied to me, but life continues, and that is not the end of my political road, because we know